ورحمة الله وبركاته بلا مساك ونعيقنا بنا وطلعوا بها يوتيوب channel ومدومو جاريكي نكاتا program the insight وصورو كمبيتا ميست account تكوانا زي مصابة تونا وولي سابة account بيت نعيقا سوكا داناي مني بي account بوتو يوم بود يوم مني سوكا يكورو كاكا account بيت نعيقا بو مونتو كام يا جامبو كوانتو كورو بماني يتكى مونتو يوكلي كده كوانتو بيباكو بيباكو يوكو مزينتو كمبيتا ميست account بيت يمو كاموكا كاموكا كاتوندا وشاكو بيدي abakulembeze bonna okukola mu ggwanga na yenna afuna omusaala ng'asendeza mu wa musolo musaba accountability essaawa yakubya bikiri bakoledde ng'eggwanga kansalaawo kyeyamaaniwo okukafuka ofiisa musaawo musomesa wa gavumenti bonna basabe embalirira kyebakutebuvunanyizibwa bwe iwawo weebwa kubanga kikatawo nga munayuganda okuba nti tunogobera entambula mu nsi ye kale program the insight mba nnamukulu HJP John Bosco Sserwadda era nga muna NRM mukulu we wamu ne muganda Kisuna Faruku omulangira nga musajja muna NUP kale nja waliwo ensonga ziri waliwo ensonga zitambula mu ggwanga mwenamba nyingi zimanyi ko bude JB tuzano nga mucamufu nnyo agamba omukupa agabo oweru iwengo yavudde yagenze mu kokasi ya NRM omusajja wa NUP Kisuna Faruku twa kagabo owe NUP ali mu kokasi yagenze mu kokasi ya NRM yatandikira wenyine ku nsonga z'ekibiina kya NUP bintu bingi si bingi birungi bingi nnyo wiki tukulaba again waddemu amagamba ameefaabi mayi nulaga NRM bitekijuku tetwamala keri era nga waliwo ensonga yagwawo waliwo omwami Simbwa Moses twaliko ku programu nga tutudde wano naye okubulako omuntu omu akubulako Male Kenneth nga twogera ku nsonga za Simbwa yavaayo nga agamba simanya NUP bamufulidde nga e Nairobi ngomu ya kutimba tocha again ibi yatwala mu kooti ena ya East Africa omukuru JB nagamba nti asibwe kiri Simbwa Moses yafuna kabenje tabanga kutomoka poste mutomerangako ala era ava ku mbaga afuna kabenje ng'omuntu ha Male Kenneth wamu na nawe Kisuna Faruku ne mugamba tebiri yo nsaje bampo charinga nsaje avudde nagenje badde jingiao na masoka president Museveni nagamba nti muzee yinsaba kunsonyiwa NUP yantumiza sifuna nga kabenje ndibadde mboka president omerangako afuna kabenje kange nade nkyawa kana wakana chamaze goye mu chamaze goye mu chiwa mu chibya Dr. Kizza Besigye mukwano gwenyu navyo nagamba kituvo Simbwa yali mwana wa FDC mu jingi yao era mwana watu yafuna kabenje nimujanja bana kuba chamanya na 15 ebili yao ensonga y'okubirira ekibiri mu kiba ky'NUP walonda bwira okusika omuguwa mpuuga kuse mpuuga kunga tujja kujja kyamani nyaza gato bina kwenda kunga mpuuga gamba ne date munyo nira kaluru masaka fuse masaka ebi kirira oude tukoje bero ne yewa paka gabo ari mukasi yinari mukana gabo jebye tugamba kera nti baina abaka abiri mu batano ngabe nari bateka mwini yu abali kutikitiza NUP twavayo kaawo siti miliyoni ya neefuluma nga omwogezi w'ekibiina walusa mufumbi agamba nti basigaza abaka munaana bokka ku ataano mumeka mu omusanvu principal wagenda yali ku BBC eyo n'amubuuza nti abo abaka bonna abaayisa etteeka ly'ebisiyaga n'agamba abo abakolera Museveni nyina abaka bameka nga NUP Okay, neza. Abasawo ne banyabo mbalamusezzaako enjala ya Mukama Katonda omulungi mbebaza emirimu gye musobola okutuusaako engalo wano mu Uganda n'ebweru. Saasira mmwe abafunye obuzibu obutali bumu awamu n'okuyozaayoza abo abafunye ebirungi. Njagala okwongera okusaasira bannakampala abanyigirizibwa naddala ekizibu ky'enguudo naye njagala kubategeeza ensonga eyo eri mukolwako. Njagala kwebaza omuloodi w'ekibuga Kampala eyawandiikidde World Bank bwana taliki mulimu ebintu ebyewuunyisa. World Bank yatuwola emmiliyoni 288 eza ddoola nga zakola nguudo Kampala naye nga tezinatandika nakola nguudo mu Kampala gavumenti neyagala okuziggyako omusolo. Wakati mu kuziggyako omusolo bavaati Lord Mayor n'akiraba nga si kya bwenkanya n'awandiikira World Bank. World Bank n'ewandiikira Minister of Finance awamu ne mwami Gobi owa Treasury. Government nayo njagala kugibaza mwaka ensusu. Ekyo n'ekikkiriza nti mu butuufu kiba kya byazaamaanya n'ekivaamu. Kati government center ze yabadde yajjako kwezo sente ng'omusolo ziri ebbiliyoni 3.5.
katebio ni bisatu mwa tano road mayors ya East deko ba mayor bechivuga ba MP bechivuga bagende bakungane buli muntu alete yengudo tano tano kuba mu division ye okay zeyongere kuzina engude zibadde zigendo okukolebwa mweyo mwezo center za project bagenze okukibala nge center yisobola okole engude atera ne lukwago mukayana era muli mwe bintu wano byenjagala muganda nge kyebio nu olusa jawa no nayo gira nyo na avu mwono na avu mwono. Olusi mungkana ze mulaba. Ebintu ebibamu mwena vya mungaso. Jagala kuwa mauli na maluji. Kilomita ya avu demo mwumbi kumi na vuna. Oh, alhamdulillah. Yeze mwumbi kwa. Neda mbili yone ze mukaga. Subhana. Akati aga mauli lagu. Aga mauli lagu. Ne aga amanya aga teludua u. Tuina kweba za mwurodi wachuga. Chituu. Kuvange chwe ya chiruani ila. Zatake ya kuwa kiri kusonge. Kakati vasebo ne wanyabu. Meya u. Kansalao, MPU, baina yengu udenda la tano. Ezabongeduwako. Na hii awamu, nga zigeenda kola kilomita nkaga mumuenda. Okay. Mukampala yonangachi, nga district. Zeyongere kuzine yengu udezige bade zigeendo kolewa. Nga Salama Road, nga Busabala Road, nga Chitezi Road, nga 80 Street waliku monitor. Nengu udenda lezi bade zigeendo kolewa. Nga udo njini. Nga mtema nurafu la Port Bay. Aha, ne Port Bay Road. Yes. Ezi the same tezo. Okay. So, njagala kuweba za. Kakati. Butu hade tulambule ngudu hapa doa atachi mtu chida chitansa. Sebo na njara kuweba za. Na kula vieko. Kosi chenga. Kombo inajira vieko. Chenga kata kwa kubanga mdivision ye makende. Tula kachika kavunanyi zikuwa kubie ngudu mdivision. Okay. Kakati. Walue chintu chitanyu mide. Na hendo ze shapala minti inachukula. Chiriwa. Leader opposition insonga yo kulambule ngudu mkampala. Nge chimuku chibaita. Okutukizo vunanyizwe. Kwa umuku vunanyizwe kwa kulondole minimoja government. True. Jekola, sanyo nyada ze kulambula. Ngudo zikolebwa mu kivuga Kampala kubanga wali weziri mukole. Obo mulimo weziri, mulimo byada ze ko oversight. Parliament ne mwabulunye nye motoka, natamuna nabaka wa parliament abatula kachiko ka wax. Yep. Obake yatambude nabo ababa abashado. Munnange bwe batuse wanu egundi wanu ku Salama Road. Kiraka nako be motoka zibajide mu ngate batambude ne motoka zabo. Kubanga oyinzo ganti twaba we motoka abuli omunya milioni 222 ngaba tulokola jya. Neri enso nga yaba do official nga ya parliament. Kari kujuti. Elanga vonda ba itambuli demu moto kaza parliament ya ziri official. Moto kabazi bajide kwa kusalama road yao. Atenga baka walangu. Kiraka parliament na zita tazine minujizi gendo kula. Okakana. Nga ababaka bayina kwe katamu takisi. Ukulambule minu mjachi. Elana genzo kulaba honga ona level utamaguzi. Ya puse konda kita. Hey. Atiba yine chokola. Na sketchi. Na sketchi jira ababaka. Nga mwejisho France insi. Omuchala Namuga, Ethero Naluima, waluono mbaka weyo wefu nisa rinya, bamit, is it aga, rinya rende la videburu njine, weyo saidi ze yunguru, simo jinja aga weji, weyo yunguru, baba dene ababaka anga, bali mwezo lona di, baba dene kawalia, ona rebonyeko, na ababaka baba dobaji, beka semu takisi. Kakati tuwa garagante chifana nyeyo tichanyu mikukule mbeze tichabade chochi mwadi waka nyomo nyomo wabade woku nyoma atengu mtuwalimu toke za ufuna njizwa nolo isonge yu jagade chio gira kovu ugezi na yenchi kumi ya utuwa gara kusawa paramili mtibuliruo nyomo ukule mbezo bubu mara mwensa kubecho chade chikolo chakola chi chako nyuma bantu kakati nganzize kusonga ye mine mwajo uvuzi zake chisoka Sichi tufu nti mwami wa yusu wa mfumbiro ya gani tusigazawa baka munana. Icho sichi tufu wa mauli ni mwami wa mfumbiro uvi. Na eche tukiri za ngechi vina. Tukiri za nti walua baka wa NUP abava kumulamua. Era abava kumulamua ne wagenda kwa stream. Tetusu hala nzija na imu kamera wano misana gaka na ngama. Tiposanga kazi mbashi nyeyu. Manyantyo yoliwe ni yaremu. Posanga tuwa kakabe. Nede vyo pozite vieta aga kulangira. Present ya yogi ni chintu changu nyo. Tulibala vila kubikoru wabi yawe. Kakati kagaba atala angiri. Dente ngeze mwe ni yaremu. Nena atura mkukasi ye ni yaremu. Katuya gatu gamenti weni yupi. Chitufo ya. Yeah. Yeah. Kakati walu wababaka abasi uke mpisa. Rest of pesa wazina. Wababaka abala angiri wechivina. Bali basatu. Bebala angiri wechivina. Nanti abo. Enei sana hivi kuruwa vya mwete vichi alivya NUP. Tuwaha kagabo. Bashiri Kazibwe. Nejime Rwanga.
when is it Njeru yo sandizeyo beba bakabameka abala bayinzo kubanga bayina mu busonga songa nengo busonga songa sibwa kuba mu kibina eranga sibwa kuba ngabuli intano nga politics katinga bola bakatembo era abera ne kibina echa nabana nero akuba nero ayo kanye ne kibina tetaba we nyalem era taba wa MK movement chovudanga tusologanti aa oyone da ez katinga ena bwezo mu kibina zikola kiziba zibira yongera zo ulire Masaka ekiri ekiri e Masaka ekiri e Masaka ekiri e Masaka tewali wo muntu wali mukayana muleta press na mayange mara mukumpuga mujye ko basente bwa kibina obwa Buganda ebyo nabyo nabiri ntano njagala kubula ngo jeke kibina kyemyali mu M7 oya galuruki abantu obutalwanira bifonti byonna ya bigaba iyi asima na gantu gwe kuwade ebibine ebirala byo ne bifo bya kuvuganya era ne jema yalangiridde nti waliwo omusajja alewo Professor Makemwera Bidiriji yalangiridde ayagala kusigukulawo basalirwa mu jema kati ebibiina byonna ebyobufuzi ebifo bibeera bya kuvuganya bibeera bya kirwanire naye ekikulu kiri nti tebwe muba mulwanira ebifo muyina okubaako n'akaseera akezza singa abaawo okutaaga okukoze ki okubaddewo kakati ekituufu kiri nti pulogulaamu eri e Masaka eyakunga ekizibu ekiriwo nti bwe baali bajanjula ssaabakunzi w'ekibiina abantu abaasinga okugigendamu n'endowooza eyaliwo ebiseera ebyo babeere abantu abatagenze mu bifo bano abali mu bifo babeere nga bakola obuvunaanyizibwa bwabwe obwabalonza naye nga n'ekibiina kirina baba mobilizingira kati obuzibu we buli abantu abaakwasibwa obuvunaanyizibwa bakunga ate bo bennyininyini baagala bifo kakati ekintu ekiri ku mpuga nti gwe baagala okwesimbako si bwe kiri naye empuga ye Vice President wa Buganda nane President bwe yali amuwummuza ng'amusiima emirimu gye gyakoze ku bwa double position yamugamba nti kati nga bw'otakyali busy bisaayo obudde obutereeza ebitundu bya Buganda okitegedde ebimu ku bitundu bya Buganda President bye yali amugamba wano osookera ku kikyo era yamugamba njawatandikire mu Masaka wano wennyini osookera ku kikyo kakati tumusuubira mpuga okwongera okugaziwa agenderwe ngo batwa akagabo kagabo abeera watya ngagamba mbwe yali mu kukasi yenu yali mungenga ali ku tiketi yenu yobi oyina okugenda gwe nga mpuga Vice President kuba omulimu gwo kuyamba ku President President wagala yeemalire nnyo ebweru okubijjisa ekifaananyi kya M7 ebweru mpuga asobola okukola wano si mu ggwanga lyonna mu Buganda kubanga ali gyonna zonna tulina abayambi tulina ba Vice President so era bonna bakola bulungi kunga teyandigenze katono nnyo n'otya okuyingiramu kunga teyandigenze mu gye mutalina buwagizi teyandigenze mu Western teyandigenze mu Acholi teyandigenze kalamu moja gye mutalina babaka omanye ebikonde okusimukubya n'omu Buganda omanye empagi ssatu ezifuga ebyobukulembeze ekisooka kukwata buyinza ekyokubiri kubukulema ekyokusatu kubulemera kakati tolina bw'oyinza kugamba nti Buganda eno bw'ate tugireke nga twagikwata okitegedde tolina okugikwata naye eyongerako nti ng'ogoberera amateeka nabwekityo njagala kugamba bwana Taliki n'abatulaba tetuyinza kugamba tuteke Buganda eno ng'ate twaginyweza ate tugambe nti abala bajja basatu tulina kuginyweza era nze sigamba nti enteekateeka ya kungambi nnungi naye njagala kweyambisa bigambo nga mpuga bwe yabyogedde nti ssaabakunzi waayo agikulira ajje Masaka aluŋŋamye ekyo kigambo kirungi ani atayagala muli bakuzo si mutemu so si bifo tayimu y'ebifo bw'enaatuuka tayimu y'ebifo bw'enaatuuka mujja kujja bakube mutooki ng'era President bwe yagambye ku mulya nnyama nti gwe kibiina wakisaba bwa mmeeya bw'e Makindye tonnaba kubukola kubumalayo ate ogamba njagala bwa Road Mayor ate nga n'obwa Road Mayor buli mu kwagala ng'ekibiina tulina enteekateeka engaziko okusinga ebyo twagala kutambula ggwanga lyonna n'abantu be tukolagana nabo ate gwe bookera obuma ku leediyo ne bamugamba sooka okole obwa mmeeya bona abo omaze ekibiina kijja kudda mu kube mutoki abo obwa Road Mayor obusobola oba tobukola ki oba tobusobola so enkeera eyo ya ali campaign yeereesa ebizibu mu Masaka n'ebitundu by'eggwanga ebirata bimu ate ekinneewunyisa ensonga bwe twagala abantu baveeyo balangirire kati amangu tutaleke n'okubayambako ate tebavaayo tetunawulira bavaayo twagala abantu abagala twagala kwesimba ku Kagabo twagala kwesimba ku Jimmy Lwanga twagala okwesimba ku Bashir Kazibe abo tugenda kujja twenge ekibiina tubayambeko kubanga abaliwo tebakyali kunonoza NUP tulizigaye bulungi bulidde bulungi kino oba namayanja ayagala kifo kya mpuga it is okay ebyo bya kibiina kubanga kubonna teri yali mu kisaba walala era bonna ekifo bagala kyaki kya NUP naye n'ekiranjagala kugamba bano
Bwa wawo gamanti enu yupi mulimo kunene ngana. Evina bili ya satu munane bili wa mkwanga. Agene mchile. Luwachi temuogera kwebio. Evitali imuru yombo. Biamanyi. Bikolaburu unji. Sipi weri ya wabuza abantu. Mekaba agalo jijo inina. Kwe ina member umu ye president. Sekretari jeno yevulikintu. Luwachi yote mugenda. Kwa teri yoko yomba. Ina limu weri. Wachi mugenda yu. Eni aremu yoya Museveni. Abala labo na abasigadde bagenda bambi kulia yobu kukumuka. Abala nebali lako mfumbiro nga babirira. Na ye bali abatudde kudahi mingi tebo. Mutewa kuvanga muri ba Luganda. Kati eri ye. Kakati. Sino tukende kusonga yago. Esonga. Ya simbo. Esonga ya simbo. Chisoka mze personal simba mumanyi. Mwamu panga panga. Mze simba personal mumanyi. Sagara kumunyumiza. Ema ubetu watu kolebi obufuzi waluwe chiseda ejinje yo wali obuzibu obuzibu wali obwali wa Paulo Mwiru nga atande soku uguka kwa gamba ngeenda komu anti nga kuba nyo Dr. Besige na denu netu gende jinja netu zimba yo structures mpya olia inzo kumbuza anti kwengani mze mune njagala bategeza wa sivu nebanyapu mazee miaka kumi na musambu nga njagala kunja komu sivu ngeera ndi active nze nga sifa we kibiina kino nga bwe ndaba ekibiina kyonna kyonna ekikulembedde nga kiri mu kujjako Museveni nze nga nkola nakyo kakati twagenda ejjinja eyo ng'ekigendera tetwagala kuluzinga jjinja nga bw'olaba bwe tugatte twagala kuluzinga lwengu twagala omuntu omulala agikole ki kagabo bw'abaawo guse tuteekewo omuntu omuki omulala kakati bwe twagenda ejjinja eyo waliyo omuvubuka eyali gwe twagala okusikiza mwiru bamuyitanga wansalala. Simanyi omuvubuka oyo omumanyi bamuyita wansalala era yeesima ono kubwe mupya ekisanja kikoze ki ekisanja kiwedde nabeeta namuwangula kakati abantu abamu wansalala be yajja nabo mwe mwali oyo omuvubuka mmedi era abamu manya simba oyo bwe twatandika okubeera nga tukola nabo ne batandika n'okuva ejjinja nga bajja ku edikota ya FDC najjana nkumi nezo nga of course ku edikota ya FDC najjana nkumi ngenda ye mirundi mitono era zo nyinza okubanga ku edikota ya guni sigenda nga mirundi giwere esatu kubanze sikiriza na byabufuzi bya ku edikota nze ng'omuntu personally sikiriza mu byabufuzi bya mu field yes kakati ne bakola nimabega kawo nefuna amawulire okuva ejjinja eyo nti yafuna accident. Yafuna ki? Accident. Ekyo kyo nakiwulira. Okay. Naye kyesaagala kunenyeza kibiina kya NUP wana taliki kye kino. Ekibiina kyonna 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 ekyebyobufuzi. Omuntu akireetera amawulire. Omuvubuka oyo yeesitula kuva ejjinja najja ku edikota za NUP ekamoja n'agamba nti nze bampamba ne bammenya. Kakati gw'owulidde from the horse's mouth yakugamba nti nze bampamba. Bwe kibiina oyagala okulaba. Emotoka polisi yantomera. Aye ye bw'agamba nti emotoka yamukola ki yamutomera bwe yagamba ekibiina. Era sekuritaani jeno namuga nti oba mbinga walaba nti bw'oba bw'ogambye nti tubadde tulina olukuŋŋaana e Nairobi. Tugenda lwa ddembe lya buntu. Jangu oyogere ensonga. Awo wennyini katono nnyo. Yajja n'agamba ekibiina. Kino kimugambe katukutwale. Ng'afuuse mmemba w'ekibiina ekyo. Muti mukola due diligence. Nakino njagala kitegeerekeke. Okuwambibwa kw'abantu mu ggwanga n'abatuyoboola eddembe ly'obuntu siba NUP bokka. Okay. Era naawe liryo litoobuola naye toli mmemba wa NUP. Kakati saagala mugambe nti bwe yajja ku edikota nti kolo yali afuuse wa NUP. NUP erwanirira buli anigirizibwa. Ne bw'obeeramu emyale mukati nze ndi wano bye ndi mukwogera biyamba nnyo gyebbi. Kubanga nze lwaki nga biyamba nnyo gyebbi nze nneebaza Katonda. Obulwadde bwonna obusookerwako mu Uganda nsobola obwejjanjabisa mu ddwaliro eddungi. Kubanga nategeera nti Museveni kye kizibu. Ne nnwana mbeeko kye mmuggyako. Ne ŋŋenda abantu ne bampa obukulembeze. Mmulwanyise naye nga nnyinayo akasaala kenfuna. Akasente kenfuna nkakozese mu struggle. Nsobole okwejjanjabisa obulungi mbeere nga ne mulamu bulungi. Yes. Kubanga tosobola kulwanyisa muntu nga toli muki? Nga toli mulamu. Kakati omukulu oyo bw'ajja ku edikota ya NUP n'aga nti inze emotoka ya polisi yakola ki yantumira ya mbili ya maguru yes. Naye tebanzi janja bisa ne bamugawe bali nyo naye tubadde tulina n'olukunganga tuge lwa dembe lya buntu jange ensonga zozogere ngesiyo nekola ki ngesiyo neulira omukulu oyo ne bagenda naye Nairobi naye nga ye kibiina ya kigami ndi bakola ki polisi ya mutomera ali mu struggle naye nga ebyo bwabyogera bwagenda ku NUP yali era amajaga gye bulungi nyo ne Dr. Besige. Ngera bwava ku NUP ngatera bwagenda ne wa Dr. Besige ne Dr. Besige nga bwamuwa ku buyambi ekyenjawulo ekiriwo nti Dr. Besige yalina structures za amaanyi nnyo mu jjinja ono java nga ebyamutuukako byonna abikola abimanyi ekitaali ku NUP kubanga bwe bamutwalire Nairobi
kibina kibadde kikyali pya wanunga n'enkola ya kunga tennaba kujja kubanga enteekateeka etutte kunga mu situaki kya za wansi gye bayita kunga yeeronze obukulembeze okubeera ddala ku kyalo mpaka waggulu ku disitulikiti ng'era ekunga naye ng'eyiwa mu NUP kyovudola banga eyo tujagala ne bw'oligenda South Africa ne bw'oligenda ludda wa enkola eyo ebeerawo NSF etambula wano omukonto nga nayo weeri tewali woyinza kgenda nga tewaliwo nkola efaanana etya kitobwetyo kakati twabadde tuli awo nga tumulaba ngali ne Museveni ku Liberation Day ejjinja n'ayogera ebigambo bingi naye nze bwe yabyogedde nze ng'amanyi okujja kukwata batamumanyi kati nga gye Bisimeri agenda kwogera ekizibu ky'oyo omuvubuka ekituufu kiri nti ali frustrated naki yafuna obuzibu yafuna accident mu bibye naye talina busobozi bumujjanjaba ye talina busobozi bwejjanjaba yagamba abeni yupimwe mwamudyeka dyeka nogamba apange bino beba mujje yejjinja okumuleta kwedikuta cha kubi nagano kugamba ne drone zinyi ziwamba aina nibe mabingi ne ziwamba abantu ebyo bya ebyo ate bwana taliki njagala kubulya mu Uganda njagala omanyo obutiba bw'okubba mwami 7 bambi babba mubbe erawe yabadde abyogerera ku mugongo eyabadde amuleesa emire babalanda nga yamuyimiridde emabega era babalanda yagenda okusaba kati pulezidenti tijina abavubuka abali mu NUP ababadde bwe batyo bampe ssente mbanoonyeeyo wonna gye bali kati eyo pulojekiti yoyo kulya era saagala okitwale nti byabadde biri mukole bwawo be bamuteeseteese yogera bwe biti kola bwe biti era pulezidenti musabeyo n'obudde obulala woneefunira essente obwawukana ne buno njagala kulaba mukama wange mukulu jebbi ekigambo oliwulidde leero okuumya empisa ndiwulidde wa mpisa sigala bikuddiramu njevuna ekisooka namusaba namudomo abatulaba wano mu Uganda n'ebweru era mbeebaza okujjumbira omudomo naliko omudomo bagujjumbiraera mwabalaba omudomo mushealinga omudomo omudomo gufuusa ekintu muggwanga neebaza abatulaba neebaza katonda olw'ebituukiddwako mu wiiki naddala ebirungi eri bannaffe ate n'ensaasirako abafunyeo obuzibuzibu mu ngeri emu oba endala nti mugume ensi yo bwetyo bw'ebeera etambula ensi yonna tugnakubalambudde enguudo mukama wange ekisookera ddala bagamba enkuba eryokanga n'etonnya ne tulaba ensiisira bwe zenkanya emyoyo abakulu bano kali tugenda mu kulonda lwe bakitegedde nti balina obuvunaanyizibwa obw'okukolera bannakampala okutandika okulambula enguudo ne road mayor ono kyatunyonyodde nti yakoze bwati ne bwakoze bwati ne tukakana nga tufunye ssente bweziti tugenda kukola enguudo nkaaga kyataasobola kukola mu myaka 15 kati atandise okutandika okumanya nti ninakola bwenti bulijjo nkugamba wano gundi mukutali nti Pulezidenti Museveni akolera mu bakulembeze nga bano akolera mu bano n'osala gonna n'okolera abantu baabakulonze olwo Pulezidenti Museveni aba akoze kadi gwe lukwago obadde okiika mu paliamenti ng'okiikirira central ye Kampala gwe mutima gwa Kampala ng'oli kakiiko k'amateeka mu paliamenti n'obayo bannakampala ne bakulonda n'ogamba eri gye mbadde sisobola kuweeza bannakampala bungi kamba beerere mmeeya n'obeera mmeeya omulimu gwa mmeeya ogumanyi kukola kino n'omala emyaka 15 nga tiriotandika okumanya nti nsobola okuyiiya ne mbafunira kati atandise okutegeera kakati weebuuze baadde bavuga emmotoka balaga wa mu binya ebyere mwadde muvuga tulakita mwadde muvuga gureda kubanga Kampala ajjudde binya mwadde mugenda kuyitawo oba mwadde mulambula zegguru ate mu Kampala emmuluka nga kale ate ziri ez'amaanyi baazibajjeeko ez'ebbeeyi ez'omu paliamenti ne babawa kamunye kati kamunye eyo yeesobola ebinya by'omu Kampala kati mulowooza abalonzi bo tebasengeje nga naye bana abantu batuzanyira ku bwongo mwabadde muyitawo wakiri mwanditambuza ebigere kubanga mu binya ate otambuza ebigere osinga emmotoka kati kino kyagamba mbu baatandise okukola enguudo mu Kampala amagye gaaweebwa ttenda y'okukola enguudo z'omu Kampala kati gaatandika nadda era n'ebimotoka by'amagye ebifaananyi obadde obiraba nga biri ku kkubo biri mu kukola
ebimoro ke byamaje bya UPDF brigade babagamba kuziba binamba kandi kuziba bibikuka kuziba binya ko namba kakade binya bibade basimbama bitoke bibade binya kati waluwa project yewewa UPDF yokuziba binya byo mungudo era ne senere zibawebwa kakati oliba kugamba nti waluwa gwenda dagama mbo twamaze kusimba bitoke ne batandiko kuziba binya ebinya babisimba ebitoke babisimbye munna kuziba Ninge ebinya bibadde birudde nga babiwaddeyo okuzi yeah. okuziwa n'ekyo kyazenga by the way okay. oyina emiramu esatu yes gye watuwadde esookera ddala kyabadde kya esatu mukimu okay katugambe bwe tutyo naye nga ekyabadde kyakuba ababaka NP gwagoma ni wagamba inabameka kyobuuza mukulu ye nagamba kati ina tano mubana yepo bajja ko basatu ye anti ye nakiriza anti kati baina tano mubana atano mbake mubana nze mu program zetu tukola nawe sebo mu bife byenjawulo na bayo ntegeze gwanga ngatwa kamalo kulonda akaluka no ketuba beke bya bino mugumu ti mubaka ba NUP ninamu bemanya abiri mwaba mubatabo NRM ye yabatekayo nge bataddeyo mu bifo bye bamala okujagalaza bano nti bw'oyambala ekimyufu nawe osobola okukola ki okuyitawo era ne bagenda abiri mu bataano abiri mu aba ne waite ebbanga ne lyetoloola omwogezi wa nupu omumyuka w'omwogezi kubanga era naye waiswa mukumbi ono kye yeeganye yali ku ledi yemu manye ledi ennaku zino nazo bazikolamu tekinologi balina kye bayita live streaming ng'oli ali ku ledio naye ng'omulaba nga ali ku ekiri Era obutambi tubulina. Eyali amukubiza ku pulogulaamu n'amugamba nti kati gw'olowooza mu nupu muyisigazzaamu bameka babaka be mwekakasa. N'agamba ndowooza kati munaana. Njijjukira bunyinange era wekisimbuliza. Munaana ate oyo wali waggulu w'ono ono wa DP era nabana kufuna kikolo. Oli waggulu. Bwakugamba ekintu. Waiswa wagamba ekintu mulabe edduka. Kyagulanyi aba ayogedde. Ye buterevu nupe beyogedde okay. ate se ono babiyegana bamugamba go oyina kali ya nupe tajina musajja wataina ya DP ono taina kyali nupe na yo oli munene bwagamba tusigazza munana betweka kasa abantu bakyali bayo bali bakyali naganya mu ebyo ti munana abalabo nabona enali mwe batuste bafuse bambega ingati nga kyagulanya agende bungereza no mwaka tegunnawe Owa BBC nga amubuuza ekibuuzo kyowaayi luli walwanyisanga ebisiyaga ne bakubaninga n'okujja Bungereza kati wuno oli Bungereza kyazze kitya achievement ki kati ogamba ogenda waayi bwe tubeera abato tukola ebyobuto bingi naye bwe tukula tukyuka nze nzikiriza mu kukyuka kiriye navumiriranga kati ate kino kirala nti yeyi nti akati etteeka olyogerako kyeri ayise. Nti aye teka baalikoledde Museveni yalikoze nga alikolera targetinga opposition eri ebisiyaga eriwera ebisiyaga mu ggwanga nze n'abo opposition owa BBC namuddamu namugamba nti naye bw'oyogera bw'otyo nti paliyamenti n'ababaka bo bennyini bawagira ebisiyaga biwerebwe n'agamba ng'okyali ku ebyo ababaka bange bakolera Museveni ate siwayiriza ayemanya oluzunga download nga ajja kukiwulira teyamugamba nti baali ku traffic nda namugamba nti mubabaka baba nupo ina mubambega ku kintu ekirala baali ku kino teteeka mu kuliisa ababaka bo bonna bonna nga tebeetemyemu nabo beegatta n'aba NRM ne bayise etteeka mu kuliisa baali munagamba bakolera Museveni kati gwe weebuuza ababaka bameka aba NUP abeegatta mu kuyisa etteeka eri bali bangi ono yakugamba nti basatu bebeeka kasa abasatu abo bebeegatta mu kuyisa etteeka n'abakunga musajja watumpuuga bonna ne bakola ekintu kyekyokakati ono akugamba nti abo kakati ye kyagulanyi yamalamu ekigwo ng'akugamba ne omunaana gundi gwe yali asigazza gwe yali agamba munene nnyo kakati ate n'abasa n'omunaana kati nagwo gwagenda bulumu era ye kyagulanyi weyababiiramu n'abalaba nti bonna bamulyamu olukwe mu kuyisa etteeka we yagambira nti abo abasajja bonna bakolera ani Museveni ekyo bwe kivuddewo tudde ku nsonga ya gundi tuli Masaka ku kintu kya Mpuuga nze era mbeera njogerera wano
Omaini nebe ufuzi wewa biteredi, fena tutereira. Bwebi gota na fena tetufuna mirenji. Kubanga nze serwada nyizo kubanga mu family ndi wa NRM. Nga mulimu abalala ataba opposition. Buchiri. Nesuna ya nyizo kubanga inamu mu family abatali bachi. Nga inamu NRM. Aba NRM. Kwandi ya gade nyo penanga Uganda. Tuwele mchintunga chimungi. Echituwe bile. Nali wano nemba gamba. Nti mpuga msajja wapi ya gende Bungereza. Yali London ya bayali yali mu America. Bwe yali mu America nasisinka na bananupu abakulembeze banupu mu America. Baba ne munse ndala ne bakunyirira. Ne bamuteeka kuninga nga bamugamba ekintu etteeka lyebisiyaga. Bamuvunana kimu etteeka lyebisiyaga lwaki mwali wagidde biwerebwe mu Uganda. Akatambi ako bana kakusyalingira ko. Oba teri atakalaba. Ng'omusajja oli akulira bannayuganda abasiyazi munsi yonna te w'amaanyi era namukuweereza nako erinnya waali oyo omwami Teira yes Teira ng'agamba nti mpuuga temukola ensobi ne mugamba nti etteeka ly'ebisiyaga liyite mu Uganda ebisiyaga kati kyafuuka international abantu balina okubeddendebe lyabwe ne bali ebiki ebisiyaga mpuuga ne yeerwanako n'agamba nti bannange ekyo mukyogera naye akalica za Afirika ndala ate mmwe temuli mu balonzi yamulumiriza namugamba ssebu guti omaze ebbanga kingojja mu Uganda fe mu balonzi wansi batugamba tebyali byetaaga kati mwe musinziira eno bweru mutulumiriza n'amugamba mujja kuba mulidde mu struggle olukwe olinga yamulumiriza mujja kuba mulidde mu struggle olukwe era iyo omusajja y'omu bwe yagenda eri bwe bakwata ipande ne bagamba Kyagulanyi lw'asembyeyo ogenda nti goba mpuuga kola lishafo okuba empuuga n'ebe yakunga okuwalisa etteeka ly'ebisiyaga ate okusinga ye ng'omusanga gusaka mpuuga okukyusa mpuuga teri demokulasiya nkireeta abantu bakirabe omusajja n'amugamba nti mpuuga gwe tuvunaana omuntu okukubanga yali leader of opposition ye yakunga ababaka bonna ne beegatta ku Bamuseveni ne baweera ebisiyaga n'agamba nti ebyo ebintu bye muliko ebyo abaana bonna mpuuga okumanya yawooza n'agamba abaana biboonoonye mu masomero mu malwaliro abaana babwe olwo omusajja n'amugamba leka kwekwasa mwekwasa mbu abaana mbu abakimbu abakimbu temukkiriza teeka eryo okuyita mpuuga yavaayo ng'amaze okukiika kasa nti ekifo kino kiwedde kubanga yali makkati bw'anaagamba nti adde kusaidi y'abasiyazi akalulumye kubanga bannansi n'abafirika bannayuganda tibali tebabyagala kituufu bw'agamba nti adde kusaidi y'abannansi ekifo kimmye n'agamba nti aizulu ekifo kakigende era walaba oyo Teira nga yeekubisiza ne Bobi Wine ebifaananyi bulungi nnyo mu kiko olusembyeyo ku luno lwavadde ku BBC era olwagira n'amugwa ne mukifuba n'amube ku byekifaananyi ngaamugamba ekintu kyatadde naye nayina okutuukiriza ekyoggoba mpuuga kati mpuuga bwe yajja yali wa ddembe okwongerwayo kuba ntakoze bubi baali ba ddembe okumwongerayo amaleyo emyakabwemumulaba nti yakoze bimuaba manyi lwaki ngamba takoze bubi mpuuga akoze nga leader of opposition bwe yandibadde talinnya emmeeza waggulu taze mu kuvuma ba speaker era yagamba ngawaye entebe yagamba speaker obadde maama speech yenjina oyo koze bulungi nnyo obadde maama oli mutuufu ate namugamba nkulabidde emyaka 17 oyo mugamba 18 ng'okyalina mu FDC nga tuwera fenna oli mukazi mulungi nnyo kati ekyo nakyo gakyongera nakyo mbukuwa nawana nono mumyuka wera naawe tayebwa tubadde naawe bbanga lyonna lyonna n'amugamba akoze omulimu kati yabadde yali tasobola kukola bintu yali tasobola kukola bintu bijagalaza nga bolabazaako bye bakola abo basenyonyi babazze bye basuubira okukola bwe banaaba tebezzeeko mpuuga yali tasobola bikola ensonga lwaki ndaba kaakati olutalo lwa Kunga lujja nga luva ku nsobi ezaakolebwa mu kamyufu akabaddewo akaaliwo kubanga baasoloozanga ssente empitirivu ku buli yeesimbyewo tewaaliwo ate anti kamyufu zaalinga ssente ani asinziza ssente nina obujulizi omubaka wa wano omusajja ssajja lya Beene yagamba ng'ali ku leediyo y'obujjajja CBS nti nateekamu obukadde bwange 18 kyokka kadi ne baginzijjako ate ne bagiwa omulala n'owe waffe Lubaga South baali bamuteekako akanyaaga nti lwaki todda mu bantu ono yamutongozayo omu ku bantu abakyaliira oyo mu nnuuku w'amaanyi naye yagamba nti nze temuteekako kanyaaga kadi nagulangule na ssente zange kakati ekyo ky'okutunda kadi
kyaganyula bano abasuubira nti nno bwe natwala akasente ke nkoze kati njakufuna kati naye abantu abaagala okuyimirira ku mazima n'obwenkanya nti nvuganye ku abalina omutima gw'ekibiina abo kibanyize kati ye nga nyanzi sijja gamba nti mwazimbye ennyumba ey'amaanyi ennyo ekyasinze ndoza yakusatu mu Uganda mu bunene si mwazijje ennyumba ejjidde kubanga gizimbidde myaka esatu si mwazijje kyokwata byange kale naye nga ssente ezaakuŋŋaanyizibwa ku kitebe zaali mpitirivu nnyo kubanga teri waali kamyufu bulinayo mu nsokola yonna gyewalaba owa nuupu talina gwagamba nti yavuganya nonoono nafunaobwebutonowafunamunuupu aa eyasinganga akasente yafunanga kaadi era ti nagenda mbalonzi n'obagamba bannange gwe mukamyufu ono yavuganya naani bajaga nti aba amutuweereza kuba kaamwokya baabaweereza nga buweereza kaakati ekyo ekintu nyazi kye yakola nga yali akulira ekintu ekyo kyaleeta obuzibu kubanga kyatuuka n'okugobya eyali akulira ebyokulondesa baamuteekawo ng'akagumaza yali alina okukulira akamyufu kidandala oba ono mukaaku bonna babateeka mu layini eyo nga babalimbye limi mugenda kulira akamyufu ka nuupu bwe baagenda okulaba nga akamyufu ate tekajja kuvaamu kasente nga mukatadde mu byagundi ne babagoba teri yakola mulimu gwe omulimu gwakolebwa nga wali nga babasukuma busukumi kaakati ekyava mu ekyo bano abaayitamu ne bagamba twakozesa ssente twandibadde kati tudda mu kamyufu kubanga tumaze okwenyweza kati ne wabeerawo gurupu egamba nti ha kasente kali kawooma tetusobola kukkiriza ebyo ne watondawo ekibinja ekigamba nti kunga bano bampuuga abaali baakozesa obukodyo bonna ne bayitamu mulefuna fulaaga kati obo bafuuse atakyali ba mugaso baagalawo bapya abayinza okubanga kati bifuna buli omu akitegedde nti bifuna abaateekamu akasente gaabwe ba miliyoni bibiri n'ofuna kaadi kati oli mu buwumbi kumi bw'omaze okuteeka mu nsawo kakati oli ateekamu emiliyoni eziwera ebitaano n'afuna kaadi n'atabaamu kutabuzibu wonna kati bano abaazifuna ku luli bafuuse ebikadde era kati akagundu ka kunga kano kaliko obuuzizi omukulu nti naye bwe kubanga ku mobilization ya kunga yakuzuukusa kibiina nakola situakityazi lwaki tegenda Kasese lwaki tegenda Gulu lwaki tagenda Adjumani ono nagamba atunyweza Buganda gye twawangula ye statement eyo nyininyini katono nnyo ojja kwongera mu maaso go statement eyo gyogedde omubaka macho naye anedda soko malirize bagamba nti banyweza Buganda gye bawangula gwe abantu abamaze olwedde okusiramuka n'okutoda shahada oba naki ate b'oyagala okubuulira n'oleka bali abakyali mu kuvulungutanira mu mwenge naki naki tugende ku nsonga ya simbwa genda oko wangi tugende ku nsonga ya simbwa kaakati leero kanyiwunzi kunga ekigisudde erimu omukono ogwakuŋŋanya ssente maria nsimbi kaakati mpuuga ye gy'aligwa omunywevu agamba no